gwanga ye Museveni. Bobi Wine akulirani nawe. Atatoyogeza zarawo. Ati ze tankulira. Ze tankulira. Ndi meza ya wanje Kampala. Nogenda ku kitebe kyabwe ne bakukwata kamba. Olwoko wali ojikuba bagenda omukwata. Nedda. Wotafuna chance. Kya mutwalayo baba muyita muvuzi wa boda nga tamweguya. Kye kyali kikutwalayo. Wali ogenzeyo bwoba ogamba muvuzi wa boda. Anti buli kintu kyonna kiriko omulandi. Buli kintu kyonna kiriko omulandira. Ulira Jenny. Omulandira gwange. Buli kintu kyonna kiriko omulandira. Nyinza okuba luli nali mutwe ezalinga nga muyita muntu ne kavaawo. Nedda olaba obuzibu bw'abana abantu nayo obuzibu bwe munina kati kambuuza Jenny kambuuza Jenny omuntu bwajjana ku live yo n'akuvuma katugeze n'akuvuma ogenda musanga ekyomukubira engalo Eddy Mezaya tuve mu bintu bya pretense Eddy Mezaya mbulira lwaki owagira Eddy Mezaya mbulira enialemu mbulira enialemu emyaka ana kuba njagala debate yeno tujiyimuse Eddy Mezaya kati mbulira alinda ko Jenny Jenny katono katono Eddy Mezaya nze sibera mu debate bweziti omanyi mbulira ebirungi NRA mu byekoze from 1986 up to today okomparing ensi ze yali nayo ku level mu Uganda ngazi Kenya ngazi Dubai nze byenjagala ombulire NRA mu byekoze that's the debate I want kakati tubulire NRA mu ebirungi byekoledde let us not discuss each personalities kati gwambuza birungi Museveni byakoze ngo ngambye wano nti Museveni Bobi Wine president we gwanga oyagala mbulire birungi gwotembeta ogambye ogambye Bobi Wine president we gwanga okolere gwanga Bobi Wine president we gwanga mwatu bake ntebe uliriza bwe mubera nga mwagala nziremu tubere bantu bakulu okay, tumbulira birungi NRA byekoledde gwanga. Anti uliriza. Tubereba atugandi Museveni ye president kale ye president. Okay, president emyaka akoledde gwanga. Nabuziza John yani president we gwanga ati Bobi Wine. Kati mute muchi. Ye Museveni. Kale ye Museveni tubulire emyaka anabyakoze. Kale ye Museveni. Kakati John K ne Mezaya. Nafe tukubulire nebiri Dubai. Obuzibu bwa tulina mu Uganda sawa zino. Tukirize tugane NUP bali ne kintu kya intolerance nti bo balooza buli omwana kati kadeidei wa alien skin sinza na kuwa budde intolerance nze mbulira ebirungi government NRA mu byekoledde gwanga atakwa bagana nti bwaba wagira alien skin simu na Uganda alien skin mu nabya bufuzi oba muyimbi nange mpagira wini nwaji undi Uganda kwebe wanonye tubulire NRA mu byekoledde ze tumbulira oba oli Kampala uyiza nokubopa makutoyiza nkoma bananga temuyo bananga ebyo tugenda yo nade ngambye mbwa ali Kampala tubulire birungi NRA mu byekoledde gwanga abantu tobayisa mu maaso kubanga tebawagira kyowagira gwe nati tubulire NRA mu gavumenti yo byekoledde gwanga jonike banaye mutuweka kakisa naffe twogereko mwogere mutubulire birungi bye mukoledde gwanga naffe tubabulire bye twagala okukolera Uganda tugenda okuba kuba akalulu 2026 kabasiiwe mutubulire ebirungi bye mukoledde gwanga lwaki temusobola byogera mwamanyira butale kano si katale siko ulira ayogera ebikibanga mbozi wagala jenale mwekoledde gwanga muno mujini obuji bwamala okwogera kitufu kakati nze nsonga yange njagala egende nnyo ku Eddy Mezaya. Eddy Mezaya yajja wano nga tulaganyo nti awagira NUP. Era bwe yagenda toli mbega gwe soka we yanjye bulungi toli mbega liriwa ye okubera obuyambo ekimugana kuwagira kyagulanyi amagenda mangi
Eddy Mezaya bwe yajja n'atuuka ku kitebe ne bamuyisaamu. Ye yali asuubidde nti ajja kujja ajjengo wa NUP akunganya akasente ebweru. Kati bwe baagaana okumuwa aw'okuyitira kwe kudduka n'addeero mu gavumenti asobole okulwanyisa Bobi Wine bamuwe akasente. Anti yasooka kuyisamuga ye programu ye yali yakufuna sente kujja wano afuna akasente. Abantu baleke bakole submission nze nabuuzize ebibuuzo byange nange nja kwogera byenjagala tukolere eggwanga. Wabuuzize ebibuuzo ne bakuddamu kimu tugenda bakuba akalulu abiri abiri mu mukaaga. Eddy Mezaya njagala nsamu Eddy Mezaya nina bigambo bya Eddy Mezaya njagala okuddamu kati nange nsabunge nange njogere Eddy Mezaya kagende njogera neto yogera bano bya Museveni anti kakati njagala niyo ptogen anti kakati njagala banayo njagala mumanye kintu kimu nti Bobi Wine muna Uganda ngaffe era ekyamazima kiri nti ayina ebintu bye byagoba nange nina ebyange byengoba kale wulire empuuta eno ogana kuyisaamu nedda bannange tulake anko Eddy Mezaya yakole sabuiziwa okunywa ku mazzi ayisiakawuuta akato tagambye kiwuuta agambye kawuuta ayagenda mu maaso katika mbuze Eddy Mezaya afunga abadde manyi gyobeera nze nandi kubye kubanga webuza amagezi wano tuli mu debate oba tuli mu kuvuma wali mu kuvuma naye ngambo tabu boina byoyisawe chegeza ekikuwagiza mu seven oyina byoyagala okumubbako kisajja mwe munyiza mu nerwachi Dwachifa be mugamba abayini ale mtetuina banogwe twavu mirwachi mwe mutandikira mukuvuma ati te mutegera mugenda kuvuma mugenda Bobi Wine mugenda tatu tuma kuvuma mugenda kuvuma Bobi Wine inze magambi inze magambi obali no busungu ku Museveni inze gwe mpagira kati we olinga Olinge tawo mwagira pete tuli batemu. Nenda kunyutinga. Nenda jeni sirika gobere yo mkamoli. Nenda temu. Gobera mkamoli. Narubwama. Narubwama kusaba nkusaba owulirize Eddy Mezaya ojja muddamu. Ekinyi byange bikyasa. Muya ina byabala. Omusajja ali kuza ogera byonna tibinza. Byonna byagera bibinza. Omubuziza bilala ddamu bilala. Eyo yayi. Muza ina byembala. Muza nyina byembala ne Bobi Wine ayina byabala omukulu gwebagambe tayina kyabala siri walire eri Bobi Wine buli kimu akirina tayina kyabala yasamina muli tayina kyabala akasajja gwowantoma banaye Mezaya gamujukize kyagulanyi nga alayira ku bwemupi yagamba mukyala we nina okutwala mu State House ekyogeza kyabala ne kati abantu tebaagala kuwuliriza bo baagala kuvuma buvumi naffe tusobola okuvuma omuntu taasaagemu olwokuba ali mu struggle omuntu taasaagemu yali asooleke ono leze era abanange olireze banaye temuwemula eno live erabibwa abantu ab'ebitiibwa bannaaye ne Eddy Mezaya wakitiibwa lwakuba essente zaamubuza amagezi Eddy Mezaya musajja mugezi tubeere nga abantu abasoma buli omu Eddy Mezaya musajja mugezi Eddy Mezaya musajja mugezi ne maama esente zatujjako abantu abagezi bonna bannange nze siwagira Bobi Wine nina ensonga zange ng'omuntu zituwe munase bya buntu byaki ne madamu Jerusi katulwanirira ggwanga anti nze sirirwanirira katoba otugamba ki Jenny mbadde nsaba oyite Duke of Nansa nanze sobola ku debatinga
Itadio kovu nasana. Wangane bitibwa. Kata oria agambye mbujata lwani lila gwanga. Kata teze ni muso nga za gwanga. Chiza njogila na muntu mchamu. Ya, kwa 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 Gora gani tino wano bagalo balwanirira gwanga lyokka. Bali mpise. Ndi ko nzendo nwanirira gwanga nafe twagala kuchusa. Mezaya. Eddy Mezaya anyway. Ante ebyobufuzi ebyobufuzi tuliko ondala. Peje tuliko ondala. Eddy Mezaya. Bono ko le iyo tombika. Nkusaba tuddeyo tuddeyo Eddy Mezaya yogera jemvuddewo abayimbi bonna video zo bonna byabufuzi bonna tuogere private matters kuba debate yeno kebe ya byabufuzi njagala nyo debate eri well guided nabuzize ebibuzo byange sagala debate Johnny, Sagala debate is really personal and individual best, you know. So, Nagezo kujano nga Johnny Kali mkufuma alien skin. Ato alien skin. Skin. Alien skin. Alien skin ya Museveni. Mkule mbezo wa kuwanda. Wabale togeze pasono. Nze nkuba buli mukozi wa Museveni. Kobe Mezaya nawe wadolichari wange nkwe nganga. Kastanku zula. Mbade njongera bichi byagira. Ama iba. Mbade njongera. Sabu zero yogera. Abanda yogera ku music on. Johnny K, you always ask personal questions. Today you're acting like a hypocrite who doesn't ask personal questions. So today are you different now? Ate yo sabu zero ya, niye bannange, chiri wano. Obuza nyo personal questions. Ha, oyo watabu mubi, oyo mureke. Eh, mureka chin, only different. Ata uza personal questions, Johnny K. Okay, let me read the message, sorry. Because jaka nyo mwenye yogera chintu, nga you don't do that. Sabu zero nsami sokula bambade kumisingo nasa nyokusale chirimi za sinze sabu zero labisa omanyi waliwo when I'm trying to guide the debate ebibuzo byenne wali okuddamu because fire da omuliro teguzikiza muliro so when someone let's be you people kamba uri ebigambo bino ye Mosonyo weka toga matinga abantu. Omanyi fetch tuwagiza cha grand. Sabu zero oze kulwani na mkwano go Eddy Mezaya. Nze ngambia okuda wanu hafame cha grand itu wa boda. I'm not gonna engage in that debate. Ninda koka tono nyo. Etso kambio na Eddy Mezaya. Mwe Uganda teri vili onji. At any point. Sabu zero yagenda. Sabu zero yagenda burayo. Sabu zero. Okuja kongo orina personal. Orina personal vendetta on my name. No. Eddy Mezaya alina byayogedde byesikkaanya nabye ne mugamba no. Tudde ku music. Kati ate gwe bwe bakuwa invite n'otuukira ku nze. That becomes personal. Okay. Sikitegeera ekibuuzo. Sikitegeera bannange ate abasajja tukule tuleme kubanga bakazi. Bannange ekyo simanyi oba you have a personal vendetta. Bannange badde nzikiza muliro. Okay, Chelsea, I wouldn't want to see men behaving like women. Johnny, can I ask a few questions? Which question are you going to ask me? Which questions am I going to ask you? What kind of debate? That's why I find your questions personal to me because Toma ina bietu badeko. That's why wabuzize bibuzo nsiri ikiride. Nesaga la kunda. Muku ba ngambie. Site gira na chobuza wachi. You are coming to me. Do you practice what you preach? So what have you come here to do, Sebo? Did you come here because of me? No. I came to have an interaction with everybody. But we are having a different discussion. You cannot come here and you make me a subject of debate. No, but when I came up, you're the one who was talking too much. No. Sabu zero kulatoba anga mukazi. Kubasimanyi na biyoyogera.
Kachogeze personal. Oina emotion zikulimu. Ate Sabuziro. Kuli na emotion. Olumbi olinyi akatu utibi oyogera sivitegero. Sabuziro. Zeno usungu. Jono inizo kuhu. Zeno usungu on my name. Ngogo abakazi. No, don't go emotional. Ate gwari emotional. Don't play sympathy. Echibuzo chombuziza. Abali kununaba uliriza. Buri omwa inzo kwebuza ruacho zeno mpeteramu. Kwa simanyi why. Okay, Ogambye, Johnny K, luwacha asiri sabantu, Johnny K ya alibu hati. No. Sikizwa kubuza chivuzo kati Johnny K. No. After debate. Kati ugenda kumbuza chivuzo chi. Banga sente. Alright. Chivuzo chivuzo chi ugenda kumbuza. Ask me a question. Johnny. One, as ojja kumbuze chibuzo best nga nkoze submission nebwe chibe chibuzo nga chimu submission je nkoze I don't entertain it. Johnny K. Eh? Mbadde nkusaba okirize ntino sigobe kagwo omugezi omuntu bakugamba ti nkubuze chibuzo nomugamba ogenda kumbuza chibuzo naye kati ambuze chibuzo did you hear his first introduction Eddy Mezaya ulide introduction ye yeah. Onalira cherusiwe banaye tayagala boge cherusi introduction already introduction jakoze azena numba gasimanyi lwacha numba kati angamba chi obado yogera nyeri tali kubolamu abiri wambulirira nti nze ku platform endala nze nkola nti toyinza kujja Johnny mbade nsaba omanye Eddy Mezaya alina sabu nti abayivu bangi wano Nene ndi obuyivu businzira ku submission tebuva mu banga kati Eddy Mezaya akugambye nalo mukujja kye kugambye mukujja obadde oli mukuvuma obereza lye nsikini katanda kye yali akoze Ariyani sikina mabadilika kuma Ariyani sikina mabadilika ku music wange music wona una playing the music wona ngaba music wona singo wa Ariyani sikina yoyo Ariyani sikina nafse tu wange kuma music tu ulire kuma music sinzira chicho yogedde So can we go ahead? Alete liya vumye Museveni. Wabula wabuma Bobby Wine ni wabada hapa anji. Wabade kula hivu. Wakajia. Jani katolo nyo. Uncle Eddy. Johnny ya badaa kubuza. Ti President Museveni miaka anage ya kamala muntebe. Chiche yako ze. Noga manti ya tukole dechi na tukulidechi. Ante uliriza amu. Nze mkujia. Nze nabade nsano kusoko kumubuza. Kuwana sanza yogera bingi. Ayogedde lwakuba bote bayina order ekibuzo kiri nti aliyogendagenda okenziremu ekike omuvubuka ali erisikina takumanyi na kwogera ku linnya lutalyogeranga k'ovuma waaki yakukola ki atujja muvuma abadde mukompera linnya ku muziki wange yani ayani wadda kusaidia Johnny K. Mezaya ariyani naye ayireyo badde Ariyani ya inaewa dai hadibe. Katenze Ariyani inaewa mzuma niwa. Munda Uganda. Wacho vumo mtu wata kufuma angako. Ariyani ya inaewa kumkubida jeni wange. Zasi ya kala na muuliza. Yana angene musa anga mugamba ngende mpola. Kubandi majega kutaka. Johnny K. Chicho yogera kusonga ya Eddy Mezaya ya kubuziza. Eddy Mezaya chibuzo chambuziza. Kanchi demu. Wadde nga maluboozi gayisinganye mangi kansuubire nti tuyinza okukkakkana tuwuliziganye nga teryavvodde buli omu asigale ku kyaliko ekyamazima ekiriwo nze nwanyisa buli muntu gwendaba ng'ayimiridde mu kkubo lyange oba ekkubo lya nze njagamba eryange kuba simanyi balala kye baliko nze kkubo eryange ndi kuliriyo Zeriage ya chuka simanye bagode kulirwa munaye sirike banange tuzigambye buli muntu anayingira mu kkubo lyange kubeno struggle buli omuji twale nga lubimbirwo nze struggle gyendimu sijibalira ku president wange kyagulanyi yenni namuyamba buyambi jigusa kuba yali wonga mumuli nye omuntu yenanga olimu busign nga bunafuya Kino kyennwanirira kubanze olutalo lwendiko nwanyisa apartheid mu Uganda. Nwanyisa obusosoze mu Uganda. Atetereza muto muyamba buyambi. Nacho kitereze. Kale ekyo Oluganda luyinza okuba luwabye.
kuba bwe nyamba kibanga nti struggle yiye ngambye nti gwe mumuli so nze nina okutuuza president nze nina okutuuza president wange mu ntebe ngesaawa eno gwe nina akutta omumuli ogwo visional bearer ye His Excellency none other than Robert Sentamu Kyagulanyi. Anyone gwenda bange ebikolwa bye n'ebigambo bye bizayo bannayuganda mu bubisi n'obutamanya ng'ayita mu nkola eno akosa social media akosa media za NBS ezo zonna sijuye ziri controlled by UCC n'ayisaawo ebigambo bye nga binafuye ekintu kya bannayuganda ng'abuzaabuza bannayuganda nti Uganda tebleeding galinga lusuku lwa seminti ne bw'obaani ne bw'ataba oyo omuyimbi gwayogeddeko nja kkwenganga nange nkukubeko kuba kasita oyingira amazina g'enkima and you become a public figure tolina kutya mikira naffe tujja kukuba mu ttooki ky'ova olaba nagambye omulenzi ono n'angamba agenda kukola vidiyo era nja kusasulira muganda wange vidiyo emu nge ejja mu busobozi bwange yani njagala kubuza Eddy Mezaya kibuzo kimu akinda musi sina maliza Eddy Mezaya ojja mu buzanga ayogera soko lidobuza omukuru ayogera ne yanzo maka video music olimba ndulide ra gospel yeah it's a good song bayimba densa gospel ne gospel akuba ne mubala badensa omwami abadde asubiza achikole kati kwanze mbimanye bintu bya TikTok achikole kati chigwere wano omusajja yangambye video ajikola mu mwaka gumu yampadde time olaba ono omusajja olaba lwaki naganya okuddamu ebibuuzo bye ono skyira chali wange fetuje bimanga tomvuga speed skyira watusanze wano nakiriza mu mwaka gumu video ngenda jikola Sabu zero nawe kankusa abana we nkusabe eno eyo eyo yalo nze njamu kolera video yalo mara kunsaba njeja uno eyo sabu zero video ya jisasula kakati bade saba omanye bintu byo kwesu ya sudia wano stella bya jeni wanji sabu zero bakusiri sa music was skyda munsumiza omusajja muteke kokati video ne wajikola mwaka ki obadde goteka ko kati kigwe sabu zero genio mmala mu amanya ina msubiza iPhone 15 woga mambo besu dia genio bobu mmala uliliza nalu luwama geni bwantera ko kati njikola ancha geni omuntu akusubiza abagamba akira akuma na yulo video Uganda na Lugoba video wagambye ya mwaka gumu ongenda kusasulira video kati ogambye video yo ya sente meka skyira skyira video ya sente meka bukadde buna abukwese kati sawa zino bakwese bukadde buna obukadde buna nga ne inga obukadde buna nga ne ya Bruno K yabadde ya milioni 2 ne gyali omugagga sasura zo sobola Jeni baba njakuongereza ako mukuru wange chona chona mpansi ngwe wayo zosobola kati chikuve mudiro ama sabu zero hizo kunyiga no mukola alubwa mazete bansudia kwani zosobola kati chikuve mudiro bidi eno live te yabadde ya fundraising ya mbaga na ye nsubiza nja kuba okyenkola okuba ya chingi nange bade kampisa kalango kange nange munange madlensa ba Omuzira kisai naji ali nkoye tekino jeni nkoye tekino kati gwe lubwa makanku weye mitwalo 10 we yongereze ko njikuwe kati nziwe jeni naluba naluba ale Evans mutere mwe kati pau ne anziza mitwalo 10 ono we simu kati mukamwoche yo uyo cha yo cha usi jeni bakutereko baje kusubiza basaje bakubira amasimo tandiko ku kati nsabye ngenda kusake mitwalo 10 saa weno techno ya meka mbadde nsaba sabu zira ayogeza manyi akigalire ddala nze taddeke 10 kati ate bibu obikolo otia onsabide kumpewo nze ngenda kikola kati sasulira mukunsudia
Sibikola. Asasura kati. Sana with water the way. Nenda mu chakati. Ndiye anomanje nze. Eh. Asasura mkusudia. Ne ango Eddy JM kwano ango Eddy LC. Museveni watu angalao ngatusabiriza. Amkasa nze ndi musajja mukuru wamanze nze sasuiza sasura mukusudiza siri mwana muto ndi musajja mukuru. Ade mu abantu abogere ebyo muli nte muli ba nte mugamba basajja bakuru muba ne gamu. Kati omunyarwanda wuno naye azze nze mbocha ate nze nsudi ya munyarwanda ayogere nze byange mbimala sabu zino va mu kwebu zabu zanti ebibyo ebibyo bikolera wa mwe muli na mukono gamu mwe sente muzimala muku muzimala kwambala ngoye ne mwe kubye bifana nyine muzimba ono musajja ino akwe muoche ne bwe jibe 5 muoche ne bwe jibe 5 muoche ama Johnny ne ngende 10 edimiza ya milioni ama edimiza ya swiri njogedde mitwalo 10 ate lwaki njogera milioni Johnny kenze nabona mpa meka nja kuongereza ko nkoli ne basajja bawe tosubiza bawe kati ngunze kusabona mwana wa techno sabu 0 saku techno yo mwana mwa techno mwana kumwaka techno lubwama odo muyayi muveko wamma mutereketa no sabu 0 Anyway, Johnny K, nze mbade nze mbade mwana mutereke mitwalo nebwe jibe 5 nze nsa njogera kyensobola ati Johnny K nze ate siri mu sente zange si za mfudu bwate bya inbox bya ka box ebi ebintu bya mwebyo mugenderi mwagala kutakanya wa mwenga bano bagenderi ne bayebera nga ba smart wire ne basoka ne beko bya bifana nyi sente basigabira mu inbox sente muzigabira mu box bikola ya ba smart wire Johnny K omujukira pati Johnny K kati kino mbade nsaba nkuwa bulemu Johnny K sabu zero wali mwesonyie mazima wanvu mazima wanvu bikwata kugwe kati nawe ngo walumbye Bobby kati sabu zero mazima wanvu maybe ndagulira bana ba mpozi ngagulira bana ba mata mu fridge mazima wanvu olaba walumbye Bobby mazima wanvu ki omanyi mu mazima wanvu kwe kugulengo mazima wanvu gamwe kwe kugulengo yo muntu na yamba rane bamuwa kayumba ka flat ya lisingo na ka pimpinga Johnny kubulide mu abeso ni bibabera mu Johnny kubulide mazima wanvu mazima wanvu gayambani Johnny nkumanyi ne sabu mumanyi. Kati mazima wanvu gayambani. Ango Eddy wabate muyomba. Ango Eddy ni timu gwe. Njagala kasimu gwe. Ango Eddy nze sisimba luseke. Mazima wanvu maybe gendo musimbo luseke. Nze ngaba bugabi sisimba luseke. Nze sisimba luseke. Olabo yogere ndeku. Nye kubuli de mazima. Ango Eddy mjia kunyizo musajja alemo kumpa video ya. Sio limusichi. Jenny. Sabu zero neighbor wa Eddy Mezaya. Jenny. Sabu zero taina buzibu na just mukambwe. Just mukambwe na munzura ko olwo. Namukasa. Zidamala kunsudia. Walwo wanoleze selebwa ngambi ampade yeta no banawe mteya kusimu ya Jenny. Leze serebu baba nga okomie anti yakuvumie vumie wamuvumia kusile kuvuma agambia kwade yetano kusimu kusimu ya baba tega kuyiyo ajina enamba yangenga jiwa nsega abantu bayi tabu zero ngo nyirira kamara tusudia sebo kugaba pete tulibayungwe tabu zero ngo nyirira pete tulibayungwe buladi mwana tabu zero ngubulira mulo tabu zero No, shut the fuck up. Sabu zero okugaba guba mutima tebabiyogerera kati igo ye bakoze samwe. Johnny K uliza katono nyo. Uliza katono nyo Johnny K. Sabu zero. Uliza katono nyo. Don't tebamala kusudia mu. Nena mwe temuyomba. Amazima temuyomba mubireke. Zebagambye wali wabasajja. Zebagambye wali wabasajja abasajja abali no butima bwe bwabakazi wano.
ngabia mitwalo 10 oyogerede ko ebigambo 10 mu 8 kaina byayogedde agambye nawo nyambe nse kugambye naono muyambe kati gwono ne bwono tulage motoka yongo tuddemu motoka yo si yegendo gula tekino yongo era byebyo era kye kikulese kati oli wano olaga abantu yochi abantu boche Joni ke katono soko sirike obuzibu okwogera nyusu kati yambala yambala shades sako ne shades Joni ke soko sirike yo racho yogera nyo sabu zero sako ne shades oli musama kati racho yogera nyo Joni ke racho yogera yene sabu zira ino mubiri bwo yaga nyirira Joni yo musaga nyirira racho yogera nyo kwaga byo kwogera kwe kusinga mwana mwana bavubuka bado agena kumba video anze sirumbi wawazo mpetele mwama kona anze bigambo nina bingi teba numba lumba mbobo lumbi Amerika yonike by the way teba numba kagambe chigambo chibucho kuka anze sinza kulumba kubango lika chere kunza orawa edimiza ya asiri se yonu vya kiyo gira wano mbongo lika chere kunza wano lika chere Kamu yomba. Misigane sija biogera kubange byomba mfuse mwana muto. Munina kino lina kiri bicha omba fuse mwana muto. Ne wana kuongo likatere. Nabyo byogere Nabyo byogere. Nabyo byogere. Donika kati kumyaka jyo kumyaka jyo. Labisa mulisa labisa. Nze ndi nyimpuliza kayimba labisa kati mulisa. Donike. Akaiba ka president, ka president wa Murundi. Ingereza ne obo cha imwe mbera ye chidawe yo. Ochabula munyo. Bane mulike ngira ivwe sika. Ade byonabyo yogera nze mpulira bibyo. Go binjogere ya. Ko kuyimungu zibwa muko katono mu bwongo. Na sabuji wachi waso wachi waso kumumba. Simani mu 7. Ulira. Museveni ya kusasudo John Numbe. Najia kusango kutechachio nendi gazo ngoli. Oino, wazituziza walizi. Chovola ba wazio Numbe. Museveni ya kusasudo Numbe. Nendi ya kandi wanuwa bantu. Abali ba intellectuals wawira kunonga bauliza. Bauliza vyo yogiri vyeti mwagwa. Tumata chimanyi. Otumanyi tinoze ni musajia wa Bobi Waini. Ndi wantu kachuko. Wado chimanyi. Tumarabila kubiko wabia mwe. Ateka tinze vyo njagalo bimanya. Zendi musruggle bila makoro siri musruggle wa Bobi Wine zendi siri musruggle wa Bobi Wine nzemwanira Uganda afena tuli cheche nzemwanira Uganda yonike weberere moli musajja mukuru weberere bikira okogera bogas weberere mu era Bobi Wine ne bwagamba kitadde sawa zino era enchuka katuja gisigala okogera bogas Ate bogasichi, quote me word by word, bogasichi. Sabu zire chikuruma, nze nagano kubanja kabaka, chechi singo kuru. Yoyo bogasi woga. Nagano kubanja kabaka, katula nagano kubanja kabaka, chechi bata wanya. Alesheza mwina paso issues is a mwe. Nagano kubanja kabaka. Mizeze nsonga zo imiri dekogu. Nena mwe toge na kabaka jidemu. Kabaka jidemuwa. Kwata kumutwe bwenzi. Sabu zero yagala kunkolera ko content olabika. Kabaka jidemuwa byetuogera. Sabu zero oyagala kunkolera ko content. Sabu zero ina network. Kabaka jidemuwa. Ebangala. Kanzi gulewo bia wangi. Alese maji mapangise. Arani ngataka kusobole. Naye nganze wali wansobola wano ku bigambo ku lutalo lw'ebigambo. Wano Johnny Kete era tetwite tukusobola amaika kati tonywa tukogera ngo tamidde. Kale Johnny Kete bigambo ina bingi kati nche chidako. Masaba busabiye. Sabu zero ofachi ne nkolera video. Ofachi ne nkolera video che chidako. Johnny Kori musajja mukuru ina bintu byota ina kuogera. Sabu zero don't discuss me ofachi ne nsi. Johnny Kori musajja mukuru. Sabu zero tonacho ogamba gwanga respect your age respect your age zentesa songa za gwanga respect your age ero mwanyo kotaliwo yale asa oba moderate fenno tulumba olina kusasula gwenywa wainiwo werabise
Ojana kutu, ojana kutu laga boxers oyamba deza Louis Vuitton ni chio siga zaka chio kwe. Nye muyombe. Madema saba. Jeni soko wajeko wombi. Boxa yambala za Calvin Klein. Ayambala Calvin Klein. Mwaga mba, singa munese. Ato wajeko. Jeni za sina wabila kucha sete. Jeni sina wabila kucha sete. Sangalo kutini kama bantumu kama tochita mwetu jeni. Sina wabila kucha sete. Kugambia chimchimu. Eje miaka, nze sijibera mu. Nze mugambie, atereze ku IQ yobongo bunafu muko katono. Kache jagara. Eddy Mezaya asili salimu kukene kwa hizo zatari iwo. Jeni ni musajia mkulu, evyo sibi wera mwote mwoto kaze, sumani na chili, na chilo, evyo sigenda yo. Tugende ku Wikipedia, buli omwa jeyo CV, tugende kona ku LinkedIn, tulave CV za abantu, tugende ku LinkedIn, tulave CV yo abantu kati. Tugende ku LinkedIn, tulave CV, woyogera Wikipedia, obo kanze nyaba uliriza. Tugende ku LinkedIn tulabe CV yo ne nange nange yange njiwa abantu bajirabe CV se. Yogende Wikipedia. No. Ati ogambi oli musajja wa bwongo. IQ. Tugende ku LinkedIn emanyiddwa yaba professional buli omwala gecha alinawo. Awo tujja kakasani alinawo mutwe. Bino si byakwogerera. Katubyagala evidence. Guno kumeza. Guno kumeza, kubaka tiorumba Amerika. Guno kumeza kati. Mbulira amanyago, tugende ku LinkedIn, ndabe CV yosebo. Binosibi ya kuogera kati. Kaperugadi ina katolonyo. Binosi intalo za bigambo kati, de facto. Tude mutalo za bayivu kati. Deda, temwe itamanya gevora na mwe. Aha, maririza. Mami, Mezaya. Wanje. Bade saba kusibula na yeye kamalizika na kasembayo omwami oyo tachimanyi Wikipedia ebintu faba byetera so ano kulimbira yo ubongo bwa munafu na ye nelixin faba byetera yo ne mwami Eddy Mezaya kaandeke kapeli ka dibabi atwa abane ndiga za alimbo rusi ngo muli nayo gera ndiga za ongazi Nema mi demeza mukama ko mirebera bulungi kangende. Johnny. Obusungu nga omusajja akulina ko bulungi. Bizi buli wajja bera mukambwe. Okubukolo bwabwe yugabe. Obukolo bwabwe obuchori. Eddy Mezaya. Buno obukolo bwe mubera mweye Sweden bu white party sibugenda mu maybe na aligambye obanna kwana ko kubukazi bwe nyeze ndi musajja mukuru ndi mufumbo ndi semaka kati bana abasajja Johnny wandi mulete dolipa yali pati sashe uso ba jeni buria bonna tulina ko gundi kati bana abasajja bano abasajja bamwe Eddy Mezaya musajja ngabwa mpese kapere ruga dika muvole bano abasajja byamwe birudde mu bulaye birudde mu bulambo bwa smart wire nga babi wobuyumba bu flat nebisamu disco light matala bichi nebeku bobuwowo kati nze levezo si discussing nazo Eddy Mezaya nkuwe chitibwa you a family man neba nobaluza bano kati atulaze motoka ai abulako tulaga galubindi za yamba deza sama natulaga shorts kati zili kuwe kusonga za gwanga nze ngambye Bolumba Amerika, nze bonumba bolumbi Amerika. Nze ndi kuba smart wa yabo mu Europe. Rubwa makwo singo kuyomba wana. Nze ko smart ya wenda tukukakanya. Bano ba smart wa yabo mu Europe. Abagaga bange sagala bevume ona subiza kasente. Ndi kuba no ndi kuba na ba smart wa yabetegera ku TikTok ba motivational speaker ba ku TikTok. Abomba wo budde ndi kusonga za gwanga. Okubimiza mugene mas. Mezaya naye motivational speaker. Mezaya musajja wa amanyi, musajja wa amanyi, muchala we Rita, musajja wa amanyi, musajja wa amanyi. Rita nakwangira mukapeli. Rita nakwe muchala wa Mezaya. Sigenda kuwa ba smart wire ba mu Europe, banumbe neze ba smart wire ba mu Europe, bwe munumba muba mulumbi America, mwe koleko, mwambale shorts za sama, mwe ambale galubini, mwe kubobuwowo. Nebiyamba mwe na abakazi bokuwana kati maze kuba nnumbi bolumbi Amerika Johnny Sabo 06 smart wire
na kubulide wali ne kugama ntino muna golumba nno muzito obuzito bukola uwo atujire ko Museveni gwaba muzito gwaba muzito atujire ko Museveni gwane munacho uliza si wange ne kitu ekikulu chabe na chiri chimu Johnny aina mu mistake mu Johnny baba diska Johnny baba nange nkulumba Johnny baba musajja numbye nga sina che mukoze ne musajja bizukira ko sabu jizile yatujisa ko ne live wano Johnny baba sa ku meeting atayagala kuwa muntu mulala gapu ye mistake bagaga bange temuyomba ogera kansokenjo che sister wangu kansokenjo che sister meanziza nyo Johnny ye munanga ayocha aiza nango kunyongera nanjo cha nange yanjo Johnny bakuwadde tomba nakole governance mayindo sebo Johnny tobyogera bajja gamba ku munsu diyo musajja agambye yete tebamugira ku munsu diya ako Johnny Chogamba amataku gabane send one piece is said down. Wait, so you want come on, guess our cousin. So you want a Gambia Sidamo move, ma. I need that to prove, ma. We are family and man. Can't take our name, no bamba. I was like a Nakoze kachi. Na jene jike ojeje wa sala. Obo babbi nawe, uviri wa babbi we yasaze. Nekaze pagira edimiza ya baba edimiza ya hi. Ne chira baby so. Chirie daba jene yake wete ga. Ya namufunide sabu zero. Ne jene. Jene kugama yo kama. Ne mwana sabu zero mulabye mwali gwe dawo we mole ekiviri kyekyo sabu zero mukwagaliza ha musaiya kayingirawo musaiya dutori wanga rukwacha smart wire jeni sabu zero alinanga byoyagala byennyine ekirevu bunene byonna Sabu zira alina rubega ona jeni alina rubega Nigeria kasendo kafunye mugaga kawelezo bina oli muyaye message tojulira olina rubega we dali wanawereza message we damwe kolya busaino zada sikulaba se wonange mwendi we jeni jeni so you were Mr. Jeni ochimanyi kabenda kubenda be kuana na Mr. Rubega chokanga alina fe mugezi nga mukolya busaino we jeni Jenny, Jenny. See what Guno you get a bit of water. When I went out of a message, Jacob, then what ya? Let's see, Muyaye, Tony Muyaye, you can't smoke. No mania to kuweseza iPhone, loko wali okola kubaba TV, oli agambye nakula kubaba TV. Neta yongereza ako, akomye kubaba TV. Eh? Sentence, Rabbi. Banana bitano. Asinike ya mnye amani. Johnny wa matu wa yanziza nyo sweetie. Temufayo sinyo. Ama webali. Njagala woge zebi gambo. Ye wabi gambo. Amanyi. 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 Atono leza wera wa. Omanyi. Ngeza konyo lezi kwewe chitiba. Lezi wamufumye vumye dama tako. Sifayo nyo nati na wama njira chiyangula njira nyo sene na hiku chiyangula njima njira jeni sika kusika luseke na hiku chiyangula njika sonya jeni ndi very tolerant ndi very tolerant ate saagala buvuyo okujake chintu kwechiba politiko
autuka yana nitu malayo. Na ye, if someone attacks me, ngacha soso kujatate gede na mulamua, chitegeza wabawe chintu echili personal. Yes. O chitege. Elabe egendeleze. When omuntu wajaku live, tuba dene edimizaya, edimizaya na mulese na ayogera byonna byayagala ebita ansa musa. Atene ya kuyingidemu nga tabitegede edimizaya. Na nyingidamu, orina jia, na nyingidamu, kwa nagambie, nagambie, nasabie, nasabie ba nange tude kubia music, nengamba edimizaya tubulire ku video yeah. Zozirize wakola anga. Orio luatuse, Johnny ke wachuse di, gwani katia gamba antiguo teleza, you a hypocrite. Then that's a personal thing. Ochitegera, if I quote his statements, nambuze chibuzo, nengamba sijia kudamu, nensiri kilanga mpulira. So when it goes on, nangendi muntu, ate sivole bwa. Bonzi vola, nange bigambo mbirina. Ochitegera, yeah. Sinza kukiriza muntu kunzi vola, nangendi kuplatform. Ate kwa marumu wade sente na duka, simanya alinye boda alikujia. But I apologize kwa abantu bonna abannina mwesubi abawulirize ebigambo byange nga biba womera nange ndi muntu nsobola okwisa mwegali nga biba somesa mukina kuwomera okiwulira naye nange ndi muntu siyinza kukkiriza omuntu lwakubazze ne galubindi atwaddeko video n'asaba bamuse mu kinene kuba atudde mu kamotoka mu Europe anyone can drive. They go see my wood, they will be able to be Sabah, whatever they can pala. Nay, you can drive. Nati, Bungereza. Beisa nkola ya abazungu wanu pipa conservative usango mugaganga yevugide kagari tulina kati kaboni nzembera mchivuga tulina kaboni emission charges, congestional charge tubalese you are the chibi chebio nga waliwo zoni zota na genda mu nga abantu bali nya train ni waliwo ensi mu Europe na daleze zigabo obumwanyeze nsaba vubuka abamu jebava ezito ogera luzungu ezo bali namaru msirise kwa nyumba kati ya America kuba nange bwe nchankala nyizibwa nsobola okulumba akango bea nako ali paso bireke mkama wange jo yeno discussion je twali na wano omuntu omu najja na comparing kuba na mu challenging nti comparing otya amalwaliro gebu go mu Europe ku ge Uganda I think omu ya sigala mwaka eh na mugamba how do you compare amalwaliro go mu Europe Chechi zibu. Na mugamba, no. Can't be on the platform yeah. With someone yeah, comparing yeah. Amaluari on life nungi nyomu Europe or amaluari yeah, nende nungi. Ya tugamba mbwechamu tuwalevura ya mbumbera ya avuramu sisende. Mbumaluari do simanyi bichi security. Mbwatambule chilo ngatelea mkuma kumukono. Kati when someone debates like that, najia wano, listen. Anyway, katuveyo kuba. Kali wano. Mama zawali kuno mwongolele challenge kumyezi kwa wano. Kali wano. Saga about discussing people who are not here. But I'm not happy. Hey, yogera mama. Nini ni live kwa njogereko. Kansome hey. Kumi. Wali wana musizako. Ha. Ero yongoli na kutu sirisa. Ngete. Mulabi omkulu oyo. Omkulu wa. Omukuru wa amanyi mukuru wa amanyi basonywe eh muwe kitibwa ali very objective ali principled ali principled teyeraga ali real adega inamuka sente mwagala nyo mukuru lubega atamanyi kyayagala and is down to earth siwa talina katala sikatala tavuma bantu sikuvuma talina katala bwe nkugamba nti omuntu talina mukatala talina excitement so lukulubega I salute you era webale kusoma ebitabo manyi omuntu bw'osoma ke ekiwere nnyo perception towards things ekyuka ne bw'oboze mu Europe oba mu America once you get many books in your head kuba ebintu ebimu abantu balina byogerera
the way you view things changes. So Mukuruwe, guys, salute you. Well done, keep it up. Okay, Mr. Lubega, nga mumufa ako nyo. Aina wa kenja ulo mkwano? Ali principal. Jenny, nga mufa ako nyo. Nedda, kula msiza ako nyesebo. Oli, eh. Oli kurashiwe, oli kurashiwe. Nefe tuwa nyo mtu ategera, respect. Nyamu, nyamu ulisiza. Nemurave, acho na chigonze chimama. Jenny. Nabanga ali mukwano. Omukwano gumenya menya buli omunobanga gwe. Yeah. Ati gwe skyina ngena bango bakulive yangira bane mviri mwezichankalana. Natugoba ko liyewa. Teziza butachankalana. Teziza. Mulekera kweyo geza. Nje, so jeri mutasobola nakwogera mu mulekera oli mukwano mama. Sawa kasoli nzita. Nanye chinene mubere mu chinene senko ye chinene nko yokunta wanya baila lero la bise bulungi muteke rubwama eh rubwama wanji muchala juni ya lina fakini eyes yena yena kati alabye ku rubwama alabye ku rubega kati yemola chimala chimala to respect chimala naye kwa maweno tukulabe va mugwe mola. Anti tetu damu kubyogera ku respecting Mr. Lubega nange nange nsabye okuna musako. Jenny lero mbadde nkusubira masaka kuba Sky Soldier yali akusubiza milioni 2. Niyo owekitibwa mumulekeredde owekitiibwa awuubi emikono emasaka mu nnyendo mwe baagaana president Kyagulanyi okuyita naye nga teri muntu awuuba.